Nkaabira amaziga abasajja abatafa ku baana baabwe, naye nga balina ekiteeso nti bo obulamu bwabwe bulikyuka. Obwabwe n'abaana baabwe. Nze nagamba n'okuzaala abaana abangi kiggalewo. Ekyo twakyogerako. Ekyo nakyo. Kigali ogenda kubalabirira otya nti Katonda yamanyi? Katonda gwe gwawadde obuvunanyizibwa. Actually, gw'oyina akasalawo nti kati omwana ajje oba tajja. Abaana si mbuzi nti ogenda kubasiba ku ttale oba bona omala obatunde. Obeera naye empaka. Ee, ate kankubuulire, Katonda agenda kukuba balaayi babeere awo. Bakulemeredde. Bakulabizaawo ennaku. Obukadde bunyuma, abaana bo bayigirize. Obukadde bunyuma, abaana bo bali bulungi. Naye va ku mwana ajja n'akukabira nagamba, "Taata, taata." Tebinnatereera. "Taata, taata." Kakati naawe twagala kaabanga waali n'ogenda, "Mukama, kati nenkola ntya?" Ne Mukama naga nti, "Naye wakola otya luli?" Kubanga abamu be tukyayogera nabo bakyalina obusobozi obusalawo. Principles are made, rules of engagement are made. Nkya tunaamutomera tutya? Nina omusajja gwe nakunyumiza wano, omwami mukwano gwange, alina abaana be basatu, alina ebifaananyi bisatu mu ddiiro mu awo. Ddiiro bonna bonna bonna, the degree holders. N'emirimu balina. N'emirimu balina. Naŋŋamba nti ye takolanga ku mulimu gwa bbeeyi. Emirimu gye yakola gyonna gyali gya bulijjo. Naye n'asobola. Naga nti ye bwe yalabanga emirimu egya bulijjo gye giribeera mu bulamu bwe, aizulu eminene bwe giba gizze gijje, ne bateesa n'omukyala nti ffe tuzaale abaana batono basatu mu nfuna eno gye tulina entono, tulwane nabo tubagguse. Ovunaanyizibwa okutuusa omwana wo gy'alaga. Mulekeraawo tulekera abaana bammwe. Tozaala mwana kozi bagamba ennaku zino by chance, Ii, but by choice. By choice.